Kali na wenyewe. Ulikayo. Ewa kubanga mbadde wanje. No, anti nagenda ne ngamba abantu nti Chameleone wa bonna. Abantu ne abamu ne baloza mu just kwe studio naye realistically. Boyogere kigamu ngo kikakasa kitegeko ne bikolwa. So kana kiteseke ebikolwa. Yeah. So that ne baza katonda yo kulansoga. Banji bali agadde kubanga batambula watu ne itiba. Tuwasolo lwembeera yonna abamutu balwadde abalati balina music abatuusaayo ninga byonna bijja kutereera. Batuli awe bweru gye wagenda na mawulire negatandika okutambula ge tutamanyi ne tugala tujja mulinda akome wanero tubimwebulize mbo Chameleone asize mu kkobera. Ah no. Ogambe bi South Africa waliwo ekyo ebyaliwo of course ng'omuntu kulanda so twatuuka ku hotel awo nga tugenda performing. Then abapolisi ne bajjawo nga bakwestioninga bambuza ku interview zaina naye njanzikize atula ku TV interview ya zaina biri mu court era ne court ba scheduling ya 29 September kakati msangiwa guli mu court ate police tena kukola ki we guyingiriramu era police baje na manyo yabaga anti no msango guli mu court ya Uganda gwa kuuli yango 29 September nibali ke kibule kigera maze tuyima ne tuyongera. Abana ne batandika osaasaanya obutambi nga bagamba Chameleone yakivulo kimusaza oluvannyuma lwa zaina okuteekawo embeera. Anti kikulu abagoberera mikutu mikyamu. Naye ku Facebook yange ne social media zaina zonna kwaliko sheyo nga bwe yatambula. Yakitegedde kuba ate zaina ali taze kwata bawagizi. Yali aza anoonya Chameleone. Kati abawagizi bwera baatandika ne banyumirira abantu bonna baali e South Africa, both Cape Town ne Johannesburg, mbe bazannyi okumpa obudde bamwe n'okunyumirwa muziki wange. Waliwo ekiwandiiko ky'owandiise olunaku lwabadde lwaggulo n'otimba n'ogamba emyaka mukaaga emabega mubadde temukwatagana na bagavana naye kati bakutimbye soko tunyonyemu ensonga mwazi lwakaba na Uganda yatuwera bina nnyo emyaka mukaaga egyayita twafuna obutakkaanya ne DJ Brian twali mu clubs mu Kampala club gye baali bayita play ne tukayana budde bwali bwakiro bantu babakoowu buli omu aba mu mbeera yiyekyo saala tukyegaane. Well, njetondera mu neri abawagizi bange nti ebintu ebyo byaliwo naye tebyali worth it. So naye twakolaga ne Brian ne tunyumyamu ng'abantu ne tubisortinga. Then aba governor nabo ne bawulira nti kyabakosa nti nalina olutalo wakati wange ne Brian. Ne we nakiwulira nakyo kyabakosanga abantu ne twali mukisalabo mba mbetondere ng'abantu lwa nsonga nti naba promoting music kwa for Uganda ate bakwano bange nange ndi family ya wichinda ganti nange ndi funa omutawana bajja kunneimirira bagamenti Chameleone bamukuteko na fichi tukwata ko so kaini kija kitu yamba nti naba ogize bafa batwagala abagala both governor abanyumira governor ne Chameleone nabo nga bali ne nyonta bagala kula ko Chameleone nga performing mu chikadere ya frigo so olwenkola gani mpi ne bagamba yalija ko na kulunji nyo kudama watu kulaga ne nsinti tuli bantu ba omuntu li family mu ate nga tubategekeddeyo kino kigenda okubanyumira. So ennaku z'omwezi eza 29 July ne tuzisalawo era neesunze nnyo okubeera ku kibu okuddayo mu gavana myaka mukaaga mbale sikyakala nga mpita obuisi nkubawo gaasi neŋŋenda naye nga nkimanyi kiriya kyamazima baali bamisinganga naye bamisinga naye essaawa yino ate twafumbira abantu ebina abanyumira. Omwana yaze na commentinga kuwandika eyo kyenyini nyinji wataddeyo nagamba tekatusubira kati Chameleone kino kibaweredde kuweerera anti beesonyiye. No governor is a business ne Chameleone business. So governor tina ekigendo kyagala kukozesa muntu bino tetuli mu ssomero nti bakkuta oyogera oluzungu genda oyere ebibiina manya oyogera oluganda ntigenda oyere ebibiina bino kitwalubiridde kuzzawo nkolagana ku lwa nsonga ffenna tuli ba mugaso eri industry yes yeah. Era lwoza mbu nkola kyawe eri ajjeko olunja mugulire ku drink anyweko. Ye ne bwe nkolera obwerere ri famire yange naye nga si kye kituufu. Emabegaka waliwo ekifaananyi kyatambula nnyo ng'obudde Bobi Wine mu kafuba. Abantu ne bagamba emabegaka obuddeyo ng'ogamba yakumma kkaadi bikyatozeemu n'omugwa mu kafuba Chameleone abalaki. Anti kakati olaba kiba kya bunafu amaanyi nnyo okuba nti olina empalana ey'olubeerera. Ekibuyisa obusungu kuba bujja ne bukola ki ne bugenda. Nja otegere nti Bobi Wine politics ono amaze emyaka mito emyaka nga etaano. Emyaka gye gisinga obungi emyaka nga 15 kwa biri agimaze mu music. So I believe nti Bobi Wine alina bigger music family okusinga politics family. Kati nze principal wa NUP
nze mulaba nnyo okusinga nga musician munnaawe okusinga politician. Okitegedde ebya kkaadi byaliwo era ng'omuntu saali musanyufu about it, saagala kwefula nnyo nti ndi mukalukalu kwekaliza mu bantu, saakisanyukira. Naye ate kiki ennyo kati bwe mba munyigira nti yampa kkaadi, kati lukasa yampa kkaadi ya Chameleone. Nkyali mulamu, nkyalina ebintu bingi bye nsookolera eggwanga. Siri bano politicians abaagala okwesiba ku bintu mbu abeerewo nti bamumye kkaadi agenda kuddayo akaba amaziga, era abantu baabyogera naawe nga tumuvudde mu kalulu. Akalulu ka Chameleone kyekaamukola muganda wange. Ebyo abapolitician bali abeeyola ssente n'atunda ennyumba ye olw'okuba agenda kukola kampeyini. Nze ebyange yali laavu y'abantu. So ku nkomerero ya byonna, era siba kubuuza ku Bobi Wine, yali birthday yayawe yawe yampita, nze ya muntu yawe gwe yasooka kuyita. Personal invitation n'agimpa. Samanya kumanya nti Bobi Wine agenda kubaayo. So bwe nali nnyimba bwe ne mulengera, mukwano gwange twatoba naye musically. Akalulu tekatukaisola twawula. Ne ngenda ne mubuuzaako, baatera siba mubuuzaako, ati mwali kitutte nnyo. So kati saagala ti mugaye nti ndi wampisa amizi yagenda abuuza ku kyali wange. Bawagiza abali eyo abasinga beesunga bagamba singa Chameleone addamu n'akolayo kakolabo konna atirisi ne Bobi enkolagana eri neddawo eya bizinensi eya music ne tuva mu politics. Ya ekyo kyalinyumidde nnyo abawuliriza n'eggwanga limizika so kifuna mulungi nnyo, naye obudde bwakyo naabutuusa nakyo kinaatuuka. Naye as per now nina byenkola naye alina byakola. Okitegeera ate ebintu ebimu tetujja biteekawo nga katula si yabiteeseewo, katunaawa nabakiteeseewo kinaabeera. Akasembayo kunze ebya uma byogerako kigwenga kamili ebya uma bikyalimu emivuyo mingi, emivuyo gyumwe giri ate nga sinze njogeddeko bulinamu mwena mukiraba. Abantu buli omu ayagala entebe eyo ate buli omu ayagala ebifo, naye zo nalowooza nti kisinga obukulu likiri mugenda okukolera music Uganda mu bifo ebyo. Nyankujukize nze natandika ekibiina ekyo nga nkiyita Save Uganda Music, ne bakikyusa erinnya kuba tekyaliko bwananyi. Natandika kibiina era ebigendererwa byali clear lwankubadde uma eyongeddeko ebyabyo. Nze naali bakubiriza okugamba nti no, tulage ekifaananyi ekituufu mu bantu. Kola nsonga naatulaba ng'ate ne mu uma muzzeemu ebintu byagala okufaanana nga politics, olubigenda tutama abantu. Kubanza okusinza byempulira owulira nga bagamba nti ate uma simanyi ogwo mulonda, simanyi oyo wa opposition, simanyi ono wa how does politics change okugamba musicians bonna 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 abalubirira ebifo mu uma, don't politicize uma. Uma mugireke nga uma kibiina ky'abayimbi. Aba bantu abeegwa malakalaka naga nti simanyi gundi wa NRM, simanyi gundi wa gundi, oyo corrupt tumwagala mu uma. Kula nsonga bigine twawula. Olojja kutandika okubuuzibwa nti gwani munze Joseph Mayanja NRM, nze King Sahaman Suru UPC. Kati bwe natandika okweyongerako amannya nga tubirese mu music, my dear friend, ate nekisinga okuwunyisa abantu abakaanira ebifo ebyo baagala bukulembeze basooke beekulembere mu ndowooza, n'abali mu bukulembeze basooke beekulembere mu ndowooza. Although I still believe nti buli muntu agwanidde okuvaawo n'omulala ddewo. Okitegere buli muntu alina idea. Naye kati ate ekisinga okunsasa mulimu abagamba era bino si byanfuna, si byavula, si byanfuna, lwaki balwanira ebifo ebyo? Balina kuba ngoma. Nze nina aliyo nayina nenamba eringa association namba, era bwenkera nempita abayimbi bange bentonzeewo ne bengenda okutondawo naabe batondawo mba ne association namba. Watutunuulira Chameleone okusingira ddala tumulaba ng'omuyimbi omunene kuba ye number one we Uganda. Ndi muyimbi munene. Omuyimbi omunene. Nga bwe nogamba ndaba ng'enjovu ennene. Eba nnene sokukize nti nnene agivukula ekiddako. Watulaba Chameleone tumulaba omuyimbi omunene owe Uganda gwe tuyinawo. East Africa ye number mukaaga. Tewali yawo mugyewo. Mukama wange abasinga bategese konsati abantu beebuuza Chameleone ebya konsati yabivaako twakoma ku valu valu. Kakati nze magnitude yatuukako n'okulekeramu n'abalala. Ku lwa nsonga bwe naamaamira industry eno n'enkoko bwe maamira ennyo amagi gafaagamu. Kakati olina okuwa mu space n'abalala basooke bannaabo bakole ki bbeeyi banamala okweyiya nga nange zijja. Akasembayo wali South Africa omuproducer omu n'avaayo n'akuba enduru naye yakubira omulanga n'agamba abayimbi mumuyambe mumusondere ku ssente bamugoba mu studio omukulu producer EDD. Omuyambi otya Chameleone wabiwuliddeko ye ebintu bya EDD nabiwulira
era byannaku naye si supporting anyo bintu ebyo kuba nti omuntu amala bituusa ku TV ati n'akuba emiranga n'amala okuwanika emizina gy'aba producers ekyo njakyo ngamba edidi kuba muto wange mukwano gwange siraba lwaki omala okwebula okutuuka ati n'oyita abantu kwata essimu y'okuyira bakyaliibo wakubire yes kibi maybe between emitima gyanjawulo abala gy'abakalubo abala migonvu naye nze omuntu yena yenanga ayagala muyambeko ng'omuntu tolina malagenda ku TV ate kunkubira nduulu nkubira essimu bamanyi n'ewange okitegeera ntuukiryo nga mekamiri kino kinkuttemukko abantu bangi batambula mu nguudo ebyo mulaba ogeya tebabalalu aba afumitiriza ebintu ebiganye naye nga abyekuumidde ku mutima so nze mbuulirya ne ba producers abalala abakwano bange basi yasoose ne ba artist abalala okuweesa industry yaffe ekitiibwa ebizibu ebimu mubituukirye ku bakyali bammwe ojjaga nti bakubanja rent wa million 4.5 nga bw'oyita mu bayimbi bakwano bo bw'okolagana nabo ne batokakoleya music ng'okolagana nabo nga bakwano bo abantu batano waso kimala naye kati ogenze ku TV owebude industry yammwe byebyosanga nga nti abayimbi tebeesobola olwokuba gw'omu olaze obuteesobola naye nga edidi naye mugamba wabanga akyaneetaaga okumuyambako nze ndi redi ajja ntuukire mu nsonga eyo nga bwe mulagiridde so sigenda ku TV kumpitya ku TV. Waliwo amawulire agasasa nawe era wali South Africa kiyinza okusema nyo obeemu wabifuna nga bagamba waliwo ebivulu by'okutte n'otayimba. Ebisaali agadde byogerako ku lwansonga nze sikwata bivulu nze ndi muyimbi. Nze nina management ekwata ebivulu ebyo. Olyako era n'abuuza akabina alina manager bamaneja bameka na bamaneja bangi ne Bulaaya nina ne Kenya nina. Kati mu mwaka ata manager kigambo kimu nti manager olw'okuba ku station yamu mulina manager omu y'abatwala mwenna. Ne waliwo company enene zibamu procurement manager, welfare manager, mubeere mba manager bangi. Kati nze atali mu nze sikwata bivulu era kyo bandi baboogera ku management. Nze ndi muyimbi. Yeah.